abe mbalagira nawe magombe teri kunywa kati lwaki njoga byesimanyi nga mmanyi benna ani amanye magombe ajja ande tewali amanyi magombe leka twemmale goga chance ndagidde berobia bugagga sabula sabula leka twemmale ngejokwamu ebisambi olinganga omulogologo tewazina kukipempewo tewazina kukipempewo naye Devi Chance Nalubega mu shoti zonna zewalabye omukuba wamukubyemu eno mami Chance yagenze nagamba mpu yebaza bafani bamwagiro okuva batatu koyimba mu 10 oba mami Chance yabadde gundi Buganda Agreement nga bakasayininga wama yali 1900 nga yakaweza ndozo omwaka kyemwagalako kimu ye mukazi eka aina dimpo ezirabika ku matama gombi Remenda na teri deep. Kweli na yete siya nyongeno. Chobola bakola bwatu. Asekera ko side. Nawe naenda ba interview ngomwana amubuza ninga yamutuza mu position enchamu eyetta metali ko chi. Kati ngageza ko kuchuka na dimpo. Munaye oyo mchala bambi aje muvuddeko yafiirwa muwala we. Na mawuli mwine empisembi. Muwala we omukulu. Kitegera yafiira musanya. Mukama yongera okumubuza emirembe. Muwala. Muwala. Muwala we. Her daughter. Omukulu. First daughter. Yagambye yamuzala ine emyaka 10 n'emeka. 14. Mami Chance mukazi musanyufu. Kimanye simanyi tetumanyi bana ba Chance Nalubega. Mukazi ali private. Era n'emyaka twagimubuza yafiira kwa meka nagamba sisobola kola ki. Engeri ngana ngebasogera jange. Kanti kangolere ku bantu olwo kyesategedde. Omwana wa Chance Nalubega. Yafa Azaala. Nga Azaala. Oba omwana Chance Nalubega yafa nga bamuzaala. Omwana wa Chance Nalubega yafa Azaala. Muwala wa Chance Nalubega, that daughter to Chance Nalubega, died while giving birth. To the grandson of to the grandson. What are you luzungu? Nyo mu luzungu binyangu iro tegera. So kiri bwe kiti. Muwala wa Chance Nalubega. Mwana Chance Nalubega gwa Azaala yafanga Azaala mwana munne. Taba mwana munno nabadde muntu mukulu. Nanti era kye kimukwanga nyo abamwana. Naye Chance Nalubega agambe yamzaira ku myaka 10 n'emeka nena. Netumubuza yafiira ku myaka emeka. Nagala ngana nge basogera myaka jange basigenda kogerani mwana wange. Era ngo mulaba bambi mwenyekaavu netumubuza baba mubeererawo abayimbi. Nagamba bambeerawo naye engeri gye bali mu bintu bya Adamu mulwana ebiseera. Naye bamala ne bajja like they came searching no. Ne babanga bamukubagiza mukazi wattu. Naye olaba performance yakola labika that time where you feel like nenda soka nerabiremu ebinuma. Tewali kisinga kuluma muzadde ku nsi kuno nga kuziika mwana we. Era buli muzadde Sara gyasaba kusookayo baana be. Okitegeera. Kyokka ky'obulumi bwayitamu tetusobola butegeera naye nga tusaba Mukama amugumye n'omwoyo gw'omugenzi. Mukama agulamuze ekisa. Namulete mwe okatumuwadde mu mubuuza bya kintu byennaku ebyo. Nze mayisagala bintu bya nnaku ebyo. Masito. Mastura yabikoze nze mkuwaddeyo masitu. Bana katugende kwa mumbozi ya mama Nalubega tuketuulireko tugenda kubanga nze tonkaabya. Abavubuka banjagala okufa obufi nange mbaagala nnyo. Lwaki bakwagala? Ndi komoni bonna sina buzibu. Bwe mbeera mu bakadde bannange sina buzibu. Bo gamba mbagwamu wonna ngwawo. Yes. Sibajajinga. Sibasalira musango. Sina gundi wonna ngwawo. Mu bakadde ngwayo, mu bavubuka ngwayo. Ndi awo. Ndi. Oyina nayo. Sikuba butalina nti wendi. Naye wonna njyawo. Mbategeera neno mbategeera yonna ntegeerayo. Mabega kawo tulina amawulire agenda kugetwala bagatambula ku social media munaayo. Mwana wange yafa tuufu.
saagala nagaddamu naye omwana yafa Katonda bw'atyo bwe yagera ate naakola ki agihuna yali wakumeka ono yasooka yalina emyaka emeka ye mukulu ng'era bwe sibagamba myaka gyange n'egy'omwana wange sijja gibagamba naye namuzaala ndi muto nnyo ndi mu myaka 14 emuzaala naye Katonda bw'atyo bwe yageze saagala kunziza munaku batugamba yafiira mu lutalo lw'abamaama tereevu bwekyali bangi bakifiiramu naye wange bwe yagendera sina kyakola Katonda bw'atyo bwe yagera abayimbi bakubeererawo mu kaseera k'okunyolwa abayimbi bajjani waaliwo ono omulala mu kiseera kyekimu kati naye era bwe bamaliriza bajja ne bankyalira kinoomu ne bajja ne bankyalira ne bakumya ne bampa amabugo abayimbi bonna abajja okuŋŋumya ne tunyumya neŋŋuma bonna mbeebaza beebale nnyo beebalira ddala bampa ebbanja Allah bampeera obuwangazi n'omukisa naddala bafaani bange abazze bangoberera okuviira ddala mu 1991 I salute you Allah bampangaalize paka